ogafa okumeza jolaba files atugobereddezezeze ku sakubikwe kwete bikolebwa kunyanja na lubale nga bikolebwa amaje twagala okutunulira kiki ekirino kokolwa okulaba nga obutakkanya obwo kwe mulugunyo okunogerwa eddagala. Natuwanzike ensonga z'ebikwe kwete ebikolebwa ku nnyanja, abavubi n'abantu ab'enjawulo betuzze twogerako nabo bawe ensonga ze balowooza ezirina okukolwako n'ebyo ebirina okusibwa mu nkola embeera gye bayitamu eterezebwe oluuyi olw'ebikwekweto lwanguyirwe ate n'abo be bakwasa amateeka nabo baleme kufuna kwemulugunya. Ebikwekweto bibadde birungi naye ate kati batandise okubula amagye gabuze. Gatandise okusindika abantu okuveeyo wansi abatali bannamagye be tutamanyi batandika okujja okutandika okutukuba emiggo nga bate beeyambisa amaato nga gaffe gano ag'embaawo si bavubi wabula bo ng'amagye gaabalonda okujja okutandika ate nabo bakole nga bo ekireese obuzibu kuba balina majambiya ate ng'ekintu ekyo sikiwa nti kubanga kukwata kwa pulezidenti teyagamba nti abantu ng'abantu okulaka babasazeewo nti abantu bebaba bakola omulimu ekyo tukyaniriza kubanga ffe tusobola okwekolamu omulimu netwekolera ffe ng'abatuuze nolaba muvubi muno ng'avuba bubi n'omutaakiriza obutavuba bubi. Tuyitiremu ku bantu abo b'oyogerako bajja batya biki bye baba nabyo? Abantu abo baveeyo wansi wa kigo abamu babayita omuye gundi mukono osaidize mukono eyo ne bajja nga bajja sayidi eno ez'ekibalama kya sayidi eno basala kubanga kiwaliwo wawaawukana sayidi eri ne sayidi eno kube mukono okujja eno ne bajja eno nga bajja kutukuba bukubi miggo nakutwala bintu byaffe kuba babitwala ate ne babitunda naye nga tubadde tusaba amagye go gakole omulimu kuba gabadde gakoze bulungi naye ekyokuleeta ate abantu abalala ng'ate tegabatwanjulidde si basomese abo abantu begaleeta tetukyagala era tetukyaniriza. Nina essuubi ddene nnyo nti TV erabibwa abantu bangi nnyo ng'omukulu Pulezidenti Museveni ebitongole byonna ebikuuma ddembe abantu bonna abali mu buyinza mwenna okuvaayo okutuyamba. Nze kyeŋŋamba nganzi koleki mbanja okunoonyereza kugende mu maaso bazuulire ddala ekituufu era omuntu waba yakola ekyo akwatibweko era kati ng'abantu abaakola ekyo bali abakozi ba gavumenti nga bali ku myalo kwennyini tusaba gavumenti etuyambe etukwatireko ku bantu. Enkwata gye bakwatamu abantu sikkiriziganya nayo. Sikkiriziganya naye era singa mbadde n'obuyinza nandituukiridde pulezidenti ne mugamba bagamba abasajja bakyuseemu sigaana wandibadde oba okoze bulungiko naye ng'enkwata gy'obakutte sinnungi bakutte bubi abaana b'abantu bafudde ku nnyanja awo. Confidence tugimanye nti gavumenti evuddeyo pulezidenti nga bwe yateekawo commission okunoonyeza ku nsonga z'ettaka basobola okubeerawo commission okunoonyereza bakole ripooti okuva lwe babateeka ku mazzi biki bye bakoze tumanye success nti ze zino biki ebitagenze bulungi nti bye bino birimu okutta abantu baani aba basse twabasindika kutta oba nedda oluboola kiyinza otuyambako abantu abo bafindingi ba nti nno kawuki yenyigira mu kutta gundi abere bro to record mukulu mali n'atali ye n'abalala abafudde abamenyesa amagulu abakoze etya famire zaabwe amayumba agakubiddwa abookeddwa biki byonna byonna ebyobugagga byabwe bonna babeeko engeri gye bayambibwa kubanga tebakeera ku makya kugenda wa katonda nti tuteekeddwa okuba bavubi wabula beesanga bwesanze nga bateekeddwa okubeera mu sekita eyo kati saba obuyambi bwonna obusobola okukolebwa nga munnanga omu intervention ya gavumenti President Museveni obukiiko obunoonyereza then after okunoonyereza
abantu bano babeke ngeri gyebayambibwamu kubanga tebalina musango gubakira ku makya ne bakolaki ne bazza abaana bavubuka bangi nnyo abaavuwadde olw'embeera eno so nga abandi badde nti basalirwa ku magezi bannayuganda bawa emisolo bayimiriza balina famire zaabwe zibatambuza batambuza bizinesi ebintu by'enjawulo ne bantu baavuwadde twali tusaba gavumenti nga Pulezidenti Museveni yateeka amagye ku nnyanja asooka ateekawo olukiiko olunoonyeza amagye byebikola kyekisooka ajje yennyini nyini oba asindika omuntu akuulira ebikwekweto ajja alaba abantu abo baafiirwa abantu abo nga battibwa magye ng'owaffe amagye ge gaamutta nga gakwatiddwako ab'akakiiko waffe bano bwe tubeera nabo nga balina beera bwe abalagira ti mumutte nabo ne bamutta era ne batutiisatiisa tubadde tusaba Pulezidenti Museveni ateekawo olukiiko lujje lunoonyereze kubanga abantu abo nga boobalaba tebakyalina buyambi naffe tulina famire nnene buli muntu mu famire eri asobola okugyeriisa ngaate oluso agenda n'agamugana nti siina wano onyamba wano n'omuyamba naye kakati oyamba ye naawe olina okweyamba olina abaana bangi baliwo n'abalala ne tubeera nga tuli bubi gavumenti yandibadde eyamba ejerabe abantu bali amagye kigakola ku nnyanja tegakyakola na mulimu gwagatumwa kuba esaawa ya leero ne bwegakwata abantu gabajjamu 5,000 ne babata tuleke kunenya bitongole byokka namwe mwenenye civilian why do you entice soldiers to be in your racket ate gwe ne batakugambako mwoza amagye magye ebitongole bikuuma ddembe are they Jesus kati awo njagala tubeereko fair tukwebaza nnyo okugoberera files nez'enjawulo ze tubadde tukulaga ku nsonga ezeekwosa ku bikwekweta ebikolebwa ku nnyanja Nalubaale kisinga obukulu kiri kimu amaloboozi ago agalimu okwemulugunya okulaba ng'okwemulugunya okwo kunogerwa eddagala saate era n'okuwagira ebyo ebirungi ebikoleddwa amagye mu bikwekweto bye gakola kigendererwa kya pulogulaamu eno kwe kulaba nga wabaawo okutambulira awamu okwogera eddoboozi erimu obwenkanya bukolwe saate n'awali okunyigiriza nakwo kuveewo njagala basibulira wano nze Richard Kayira Ssaalongo baagaliza ekiseera ekirungi tuddingane sande ejja program file ku meeza 5:00 ez'ekiro agataliko nfufu gaakaggwa omukama abakuumi.